nkwaniriza kuyo najyo sinzira kuweranga ombuliriza oli kufa hard pro UG eranga edobozi lyolira omwanjuzi erom testesi eyenze kenyine kenyine fahad pro kwaniriza ko we bali kuweranga o subscribinga ate gwatana wa kuweranga o subscribinga making sure anti ochukola ko ate bobo maliriza nagamba nti okona ka notification bell akukajja kuweranga kakuyamba mu bintu ebyenjawulo nti buli we tunaberanga tutaddeyo video gw'omu ku bantu bajja okubeeranga bajifuna. Munanga mpuliriza amawulire agava ku side eyo ewa Teddy Naluswata Bujingo, amawulire siga sanyu n'akamu side eyo mawulire nga nnaku Mereere. Jukira gye buvuddeko Teddy abadde n'emisango ne Pastor Bujingo babadde n'ensonga zaabwe era nga ensonga zino zibadde ziri mu kooti. Pastor Bujingo yali yavaayo n'asaba divorce naye nga Pastor Naluswata yali yavaayo n'aga nti sigaba divorce banaye sigaba divorce. Kakati bwe bukeredde olunaku lwaleero ng'ennaku z'omwezi lumu Apple omwaka 2022 ekkooti y'amaka era nga enetuula makindye era ng'ekkooti eno yewulira emisango gy'abantu bano ababiri. Kakati ekkooti eno eragidde butereevu Pastor Teddy Naluswata Bujingo abeerenga awa Pastor Bujingo ebyapa by'ettaka 7 byagamba nti yabireka mu maka gaabwe ge bali babeera mu bombi ekitende. Pastor Bujingo yavaayo n'ategeeza nti yaleka ebyapa 7 jukira bano bwe baayawukana Pastor yakwatamu ebintu bye n'atambula n'agenda n'alekera Teddy amaka. Ensala eno Naluswata takkiriziganyiza nayo era nga amaliriza agamba nti ebyapa Bujingo byagamba nti yabireka mu nyumba tebiriyo era talina kyabimanyiko. Pastor Bujingo yasoose kumatiza mulamuzi Joseph Mulangira nti ebyapa bino yabirekera Naluswata ekitende bwe yali amuviira naye nga kati abyetaaga okubikozesa ng'obujulizi bwe kituuka ku nsonga y'okugabana ebintu senga kkooti ebeera ekkiriza okubagatulula. Ebyapa kkooti byeragidde Naluswata okubeera nga awa Bujingo kuliko ettaka eriri mu Kampala, kuliko ettaka eriri e Mukono, kuliko ettaka eriri mu Wakiso. Ebirala byalagiddwa okubeera nga Naluswata awa Pastor Bujingo kuliko satifikeeti y'obufumbo bwabwe ne kaadi z'emmotoka 3 nga bino Bujingo agamba nti yabirekera Naluswata naye nga essaawa eno abyetaaga. Omukyala Teddy Naluswata ng'ayita mu kirayiro ky'obujulizi yatadde mu kkooti yabadde asabye omulamuzi amuweeyo akaseera anoonye ebyapa ne kaadi gye biri kuba yabadde mulwadde naye omulamuzi kino yakigaanye n'agamba nti amanyi bulungi nnyo ebintu bino we yabireka kubanga Bujingo yabireka mu mikono gye bwe yali amuviira mu mwaka gwa 2016. Kakati omulamuzi Mulangira yagasseeko okulagira Naluswata okusasula Bujingo ssente zasaasaanyiza mu kusaba kwe kwayiseemu okw'okumuwa ebyapa ne kaadi z'emmotoka. Naluswata ne looya we Arthur Ssempebwa tebaabaddewo ng'omulamuzi ayise ekiragiro kino era yalagidde balooya ba Bujingo abakulemberwa mu Ronaldino Hinga okutwalira Naluswata ekiragiro kya kkooti kino mu mangu asobola okuwaayo ebyapa ng'obujulizi ng'omusango omukulu ogw'okubagatulula tegunnatandika kuwulirwa. Pastor Bujingo ng'ono wa kanisa ya House of Prayer Ministries ate Teddy Naluswata ye yatandikawo kanisa ye ng'enamanyikiddwa nga World of Salvation Church Ministries. Era Bujingo kinajjukira nti yatwala omusango mu kkooti ng'ayagala bawukane. Alumiriza Teddy okumuyisaamu amaaso okumuvumira mu bantu n'obutamuwa kitiibwa kyokka ye Naluswata eky'okumugatulula nebba akyakigaanye ng'agamba nti akyamwagala nnyo era obuzibu obwatabula obufumba bwabwe bwava ku mukyala Susan Makula gw'agamba nti Bujingo gw'aganza nti era senga amwesonywa laavu gye baalina mu kusooka ejja kuddawo amaka gaabwe gatereere. Naluswata yagulawo omusango ku Bujingo okw'okumenya amateeka n'awasa Makula mu bufumbo obw'ekkanisa obw'okwanjula ng'ate ekkooti tebannabagatunula era omusango guno
guli mu kooti. Kasoke nkulekereko ka video kano akatte dinalu swata Bujingo ngayogera ku nsonga zino ate oluvannyuma tukomawo tovawo. Kati ab'emikwano tetusobola kwesiga muntu munsi netuwangula. Tetusobola kwesiga bino ebintu by'ensi bye tulabako n'olowooza nti tujja kuwangula. Twesige Katonda. Ye Katonda y'amanyi engeri gy'agenda okulwaniriramu. Katonda y'amanyi engeri gy'agenda okuyisaawo. Katonda y'amanyi engeri gy'agenda okukikola. Newankubadde ng'olina kiripooti, kiyinza okuba kiripooti nga kisinga n'ekya Yobu. Yobu naye yalina kiripooti. In fact, yagamba abadokita abaali bamujjanjaba, bw'osoba mu Yobu essula ya 13 ndowooza. Yagamba abadokita abaali bamujjanjaba n'abagamba nti bye mumanyi nange mbimanyi. Kubanga baali bamugamba. Ne bamugamba gwe Yobu era okusinziira ku ndwadde eno, okusinziira ku mbeera eno, okusinziira ku mayute gano, okusinziira ku mubiri guno, omubiri gwe ogugenda kugwawo, bwe gunaamala okugwawo, ate ekirwadde kino kipenetrating, ate bwe kinaayingira mu mubiri, anti kigenda kutuuka ku byenda, anti kigenda kutuuka munda. Ko ye nti byonna bye mungamba mbimanyi. Please. Byonna bye mungamba mbimanyi. Naye n'agamba naye nze ngenda kwogera ne Katonda wange. Kubanga yabera omulamu. Katonda abera mulamu. Yamuyinamu obwesige. N'agamba nti byonna bye mwogedde mbiwulidde. Ye profession yamwe. Muli basawo, mwasoma, muli bayivu. Eyo profession. Ni waliwo Katonda yatonda eggulu n'ensi. Waliwo ono omununuzi, omununuzi. Bayibagamba, my redeemer lives, my redeemer. My creator, ab'emikwano, tuina Katonda waffe, tuina omununuzi waffe, tuina omutonzi waffe. Ye Katonda tabongota, teyebaka, yalwana entalo, talemererwa. Talemererwa. Singa Katonda yali alemererwa, fena singa twagwawo dda, nzi singa nagwawo dda. Naye ne Dawudi naye agamba nti nandizirise, singa sakiriza kulaba bulungi bwa Mukama. Munseni ya balamu. Kati mulimu abasajja mu Bible muno. Abakkiriza ne bagamba nti ne wankubadde nga waliwo kye tuyitamu. Naye sigenda kuzirika. Sigenda kuzirika. Ngenda kukkiriza okulaba obulungi bwa Katonda. Ngenda kuyimirira. Ngenda kuwangula. Ngenda kiyita mu kino. Manya ab'emikwano nti sigwa weekulembera. Katonda we yakukulembera. Bw'anaakukulembera togenda kuwalira. Ate bw'anaakukulembera togenda kusigala mu muliro. Bw'anaakukulembera ogenda guyitamu omuliro ogwo. Bw'anaakukulembera mu mpologoma ezo jaziyitamu ogguka emitala w'eri. Bw'anaakukulembera ojja kuzaala. Bw'anaakukulembera ojja kuzimba. Katonda bw'anaakukulembera ojja kuwangula. Katonda bw'anaakukulembera amayute tegagenda kumalawo, tegagenda kusanyawo. Bw'anaakukulembera tewaliwo ddogo eri Isirayiri, tewaliwo ddogo eri Teddy, tewaliwo ddogo eri baana ba Katonda. Katonda affe ng'atukulembedde, Katonda affe ng'ali naffe. Katonda fe atabongota teba kangalina fe manya nti you are the child of God. Manya nti oli mwana wa Katonda. Manya waliwo kyolina okumanya. Yes, abalala bakiguddemu naye gwe olina okumanya nti gwe togenda kukigwamu, gwe togenda kukiwangulirwamu wabula ogenda kukiwangula mu linnya lya Yesu. Bagamba ababulizi b'enjiri si Bible. Naye ababulizi b'enjiri abamu bagamba nti Yobu yalwala obulwadde. Obulwadde buno bwe yalwala, Sitaani bwe yamulwaza, bwali businga ne siriimu okuluma. Bwali bwamutawaana nnyo nga businga ne AIDS okuluma. Bwali bubi nnyo. Kubanga bwamukwata. Ate bwamukwata nga talina stress y'okuba nti afiiriddwa abaana. Alina stress y'okubanga abaana bafudde. Alina stress y'okuba nti ebyobugagga byonna biweddewo. Naye n'ayimirira omusajja n'ayimirira. Ab'emikwano abaana ba Katonda tuyige okuyimirira. Abakyala muyige okuyimirira. Abakyala mwe beŋŋamba muyige okuyimirira. Muyimirire ne ku lw'abaana.
Muyimirira ne kulwa abaana, waliwo abakyala abamu abatomerwa embeera, n'asiba bugugu n'atambula n'agenda. Osiba bugugu otambula ogenda, abo abaana b'ozadde ogenda balekerana. Osuubira ani agenda okusobola okulabirira abaana abo? Ngaggwe maama waabwe. Ngaggwe maama, kubanga bw'ogamba nti no, nze kansibe ngende, kangende nfumbirwe wali, Yesu osobola okufumbirwa awalala, osobola. Naye bano boolese emabega, ogenda balekerana. Bw'ogamba nti kosiba ogende, oba weerowoozezzaako wekka. Waliwo ky'olina okumanya nti kati awo oli mu kwerowoozaako wekka. Tolowoozezza zadde lyo. Tolowoozezza their future. Tolowoozezza what will happen when bw'ovaawo n'otambula n'ogenda. Okitegeera? Tuyiga okuyimirira mu mbeera. Banagambye network. Munange network ennaku zino network. Network yaffe ennaku zino si nnyangu. Ennaku zino si nnyangu naye nkimanyi. Awo wenyini ndoza oba oveewo otambule ewalala. Abantu bangi abalemeddwa emirimu. Abantu bangi nga kati right now tebakyakola batuule waka kubanga agamba nze omulimu guli gwannema gwannema kan designing o resigning lwaki kyoyina okumanya kiri kimu nti nno tewaliwo mulimu gwa mwangu tewaliwo kintu kyangu niye ebintu ebitali byangu byebyana byebyabaana ba Katonda kubanga Katonda waffe sife twerwanirira wabula Katonda yatulwanirira okitegeera. Ebitali byangu bye byaffe ng'abaana ba Katonda. Embeera tolowooza nti ojja kubeera wuseyeeye buseyeeya mbw'ogenze mbufumbo oseyeeye oseyeeye osobola okuseyeeya osobola okuseyeeya for 2 months oba 3 months naye after teri kuseyeeya after emyaka emyezi egyo gye ngamba ng'okyali mugole nga ne balamu bo bakyakwita mugole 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 ebyo ebya mugole mugole jya bibeera mu 2-3 months naye after there tewaliwo okuseeyeeya naye ate bw'ogamba buno odduka nkubuuzizza nti wadduka bano boolese emabega ogenda balekerani y'ensonga lwaki olina okuyimirira. Yobu singa yadduka embeera n'agamba nze ekimala kimala abaana bange baganze obugagga bange bugenze kati kaŋŋende nange nesalira amagezi Yobu twandibadde tetumusomaako twagala tukusomeko twagala tukusomeko nti wayimirira ate n'owangula. Yobu yayimirira. It doesn't matter embeera efaanana etya oba ogimazeemu budde ki oba bisomooza kikubanga embeera ejja n'ebisomooza ebitali byangu sitaani ayiiya obukodyo bwonna kubanga ekintu ekisooka Yobu yasooka n'amuyiyiza abaana be ne bafa amawulire ne gajja ne bamugamba nti abaana baweddewo Yobu n'asigala ng'ayimiridde yali akyali awo ne bamuleetera nti ebyobugagga byonna bisaanyiziddwawo. Sitaani n'alowooza nti kale ebyo oba abadde yeesiga ssente ebyobugagga abadde yeesiga bya bugagga bikubiddwa Yobu n'asigala ng'ayimiridde yali akyali awo. Sitaani n'agamba nedda abaana mbasse aganye okudinawunsinga Katonda ebyobugagga biweddewo aganye okudinawunsinga Katonda kati kuluno kandeete kimukoseza ddala ku mubiri gwe. Ate nga tekikoma awo kyokka wabula ne mukyala we amulage tali ku lulwe. Okitegeera? Sitaani n'aleeta ekirowoozo ekibi mu mukyala wa Yobu. Mukyala wa Yobu n'ayatula ekigambo ekizibu nga munne ayina embeera gy'ayitamu. Laba mukyala we bw'ayatula ekigambo ekizibu. N'amugamba naye lwaki teweegaana Katonda n'ofa? Okitegeera? Omuntu naye gwe yandibadde agamba nti kati ono nandiyimiridde naye
kati ya ulido muntu gwe yandibadde yesize mu mbeera y'ensonga lwaki mbagamba titetwesiganga bantu bayibegamba mu Yeremia ndoza Yeremia esula ya kumeka Yeremia ndoza esula ya ndoza ya baya kutano tano kumi na msanfa ayi kandabe igamba nti akolimidwa Yesu gomwana w'omuntu agamba nti akolimidwa Yesiga omwana w'omuntu kandabe Yeremia esura ya kumeka kira ikandoza kumi na msanfu tano Yeremia Jeremiah chapter 17 5 mbadenzi sombio vi mbadenga ambia tano kumi na msanfu neziri 7 ziri 10 na msambu 5 Bible gamanti bwatu bayogera mukamanti akolimidwa musajjo oyo eyesiga abantu nafula omubiri okuba omukono gwe owudde Bible yagambye nti akolimidwa musajjo oyo eyesiga abantu nafula omubiri okuba omukono gwe n'omutima gwe guva ku mukama omutima gwe guva ku mukama kubanga yesiga abantu omutima gwe ne guva ku mukama kakati mumbade gamanti mumbera yobunga akubidwa ngomulabe sitani amulumbye kubanga sitani aliwo kulumba bana ba Katonda especially omuntu yenna eyayatulaye Yesu okuba omulokozi we sitani amulumba nnyo alumba alumba afuwa kula antina kukuba kujawo afuwa kula mantia kusuzo kukiriza afuwa kula mantina adire mbera yokugama na ajifulanga tegasa na kula ganti choche wakiriza chifu uluasugulo kuingiza ebibie asugulo kuingiza mwebido uzubi uchitegira kati yobu yebu ya chila vechu nagamba it's okay. Abana bagenze, byobugaga bigenze, omubiri gwange gulumbiddwa, naye ngenda kulaba Katonda. Yasigala ayimiridde. Munda muye nagamba ngenda kulaba Katonda. Sigamba kwimira n'ebine ebigere bino kubanga n'ebigere nabyo byali bikubiddwa. Naye munda muye omuntu w'omunda yali ayimiridde. Ab'emikwano, omuntu w'omunda tomuganyanga kugwa. Tomuganyanga kuseerera. Tomuganyanga kugwa omuntu w'omunda fuba nnyo okulaba ng'omuliisa ekigambo asobole okunywera fuba nnyo okulaba ng'omuliisa ng'onoonya Katonda onoonya ekinaayamba omuntu w'omunda okusigala ng'ayimiridde ab'emikwano embeera zireme tusuula embeera zireme kutusuula sigwe soso okulumbibwa niraba abalumbibwa gwe oyinza n'okubanga ennumba gye walumbibwamu tesobola kwenkanankana ya Yobu nga tesobola kwenkanankana ya Yobu kati nze nalumbibwa nalumbibwa sitani ya nnumba ninze embeera Yobu ate gye yayitamu ate endala nnyo sisobola najigerageranya nange kubanga laba endwadde yamukwata laba abaana be yafiirwa laba ebyobugaga bye yafiirwa kankubuulire Yobu n'asigala ng'agamba nti omununuzi wange mulamu. Omununuzi wange abeera mulamu. Omununuzi wange abeera mulamu. Agama nasigalanga agama ngenda kumulaba. Ngenda kulaba omununuzi. Ab'emikwano ogenda kulaba omununuzi. Ogenda okulaba Katonda gwe wakkiriza. Agama nti sigamba nga kozadde lya Isirayiri lya Ibulayimu lya Isirayiri kunoonyeza bwereere. Tetusobola kumunoonyeza bwereere. Tetusobola kumunoonyeza we Katonda afe mwesigwa eyasuubiza n'okukola akola just gumiikiriza agenda kukola gumiikiriza agenda kulabika gumiikiriza nga bw'olaba mu mbeera ya Yobu bwe yalabika Yobu yamulindirira paka lwe yalabika mulindirire Katonda paka lw'analabika Joseph yamulindirira paka lwe yalabika. Sinsonga myaka emeka. Ba Bible scholars batugamba nti Yobu kino ekintu yakimalamu kumpi mwaka mulamba. Naye ate ye Joseph yakimalamu emyaka 12.
kati gumikiriza waluwa mukazo we chikulukutu yakulukutira emyaka 12 Bible gamba nti nawaayo byonna nategana buli kimu nawaayo nategana oyinza okubanga nawe oli mukulafuubana oyinza okubanga nawe oli mukutoba amabanja gafuka amabanja school fees zikusula zikusuza teweebase embeera njimanyi naye gumiikiriza kubanga omununuzi waffe abeera mulamu ate omununuzi waffe kyemwanjagazaako